abakkiriza mwenna mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ssebo Ssaabakabona, ebiwandiiko bino nga bwe wantegeeza nti abakkiriza bangi abayingira mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono naye nga tewali biboogerako, n'okusindikagana kwe tusanze ku mikolo gy'Abaganda baffe abo abakkiriza mu buwangwa n'ennono. Mukadde wange enteekateeka yeeno ya kaadi zino, nga omuntu ajjuza foomu eno n'agituddiza n'akafaananyi ke ne tubisigaza mu woofiisi ng'era bwe twabirambika, ne tumuwa kaadi eno. Oyo aba ayingidde, kaadi eno emulaga nti gy'alina okujjayo okulaga abantu nti nze ndi wa buwangwa naki, ndi wa buwangwa na nnono, kubanga ebiseera ebisinga tubadde n'okusomoozebwa okwenjawulo nga ebintu abantu bangi abakkiriza balina nga abantu babuuzayo kati abayingira kiki ekibalaga. So n'olwekyo era ntwala omukisa guno okutegeeza abakkiriza mwenna ekiseera kye tulimu kya ndagamuntu. Mugende mukyuse amannya gammwe agali ku ndagamuntu zammwe, muteekeyo amannya ago agabaweebwa oba ge mwalonda ag'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Ekyo ndowooza kitegeerekese bulungi. Mukadde wange, kaadi zino za bwereere, era oli ajjuza foomu, ngenda kuwaako foomu zino ku lw'ekitundu ekyo abantu b'eyo nabo babeere nga bafuna foomu ne kaadi zaabwe, okuggyako nga omwana agenda azitambuza y'ayinza okusabayo akafuta kubanga kiyinza omukaluubirira, naye nga ffe wano oli kasita atuuka wano eno gundi ya bwereere, atwala foomu za bwereere ne kaadi bwereere. Abantu baffe tubaagazise okubeera nga bayingira bulungi mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. N'olwekyo ngenda kusaba jjajja w'enzikiriza okkirize naawe zino zigende mu kitundu ky'e Kajjansi kuba naye abakkiriza bangi. Wasigaddewo ntono, waliwo agenda okuzitwala. Tugenda kuba nga tufunayo foomu endala ne kaadi endala.